Olwamukwasiza amujebale nsubira muri bulungi nnyo obulamu bogamba butya mwebale nnyo okubeera nti gye muli mbatumiddeko mwenna gye musinziira emboozi za mwana mulenzi Sam Ekanya oba gumuyita Sammy owa the mighty family omwana mulenzi mwamulabye ebyamutuukako akatambi akamukwasa twakawajenyoddemuko ebyaliwo after 5 days ng'omukuuta alabika Sammy akomyewo nga tategeerekeka nga yenna embeera mwali ekaabya amaziga ng'erwaza n'okulwaza mwana mulenzi alabise ku makya nga bamukujula enviiri alabise ku makya nga bamukalabula omutwe wakatabika sokola ng'awoza kimu yeetondera Pulezidenti Museveni tajja kudda mukulokota yeetonze nnyo otalo kyagenda mu maaso newesembedde okulaba akawungeezi jukira suspicions eza Alex Muhangi ndi ya setting omwano ne bamukwata weziri era omulenzi Sammy mulabye akasukira Alex Muhangi ebigambo biyitirivu nga bw'okiwulira omulina okumublaminga ndi yamutuningira abamukwata ekyo kimu emboozi badde nyingi nnyo n'abantu bennyininnyini babadde nga bali suspicious nnyo ku Alex Muhangi bamusongamu engalo Alex Muhangi, free Sammy. Era Sammy bwazze, akasukide Alex Muhangi ebigambo biri byonyina mugane sonywa ndaba buki bulabi. Sammy atyo okwogera ebyamutuukako alinga gwe baalaalise nti bw'ono oyogera ekigambo kyonna oyinza okufuna obuzibu. Sammy alabise nti yakubiddwa alabika nga yatulugunyizibwa nnyo. Naye amid state byonna byonna poliisi yeganye Sammy yegamba nti temuwambangako tebamukidnappingangako bagamba nti Sammy owa the mighty family yekidnappinganga ye neyewamba neyebuuza ddala omuntu asobola okwewamba neyetuusaako obulabe bonna bonna oba obuliwo really omuntu yali omulayinza okwewamba n'atuuka n'okwesala enkota envi nezimuggwako n'atuuka okwekuba n'atuuka okwewaza embeera Sammy mwali Sammy obulwadde embeera mwali nabagaye bw'atafuna treatment esingakaawo Sammy ayinza okufuna obuzibu gye bujja kijja kumuaffectinga nnyo enviiri nga baazigujudde n'ebirala so wali otalo kyagenda mu maaso oli silent seruli side akutaluza ne public talo wakati wa the mighty family versus Muhangi naddala Sammy nga Sammy agezaako kubanga engalo zisonga mu Muhangi mulabeko nga awanikira ne isi mebi kasukira omuliro olw'okuwambibwa ku ono loodi avunaanibwa okusinziira avunaanibwa akatambi ke yakasukira Pulezidenti Museveni nga amuboggoza mukajjukira mwaka laba nga ayogera kino Museveni kino Museveni akola bw'ati Museveni wombuzo aningaane Sammy otwagaza ki naye munnange okuva olwo akatambi kaamukwasa olwaleero olwateereddwa nga si ye Sammy naye ate ebintu byewunyisa polisi egambenti yewamba yekka tewali yamuwamba era mubulayi buna bwalina ayina okuba nga yakwetuusaako obwekitegeera so kale nno bwebitu bwebiri ne balekisa omulumiriza mbu abadde nga anoonya kabaka nti yalabika nti yagwa anyway mu ensonga bwesi bwezimbiridde kale katusabire baggayi ono alabike nti munnange adde engulu naye nga banne politics watuusiza weewo oyogera ku politics n'omwogerako bw'osaze okwogera ku politics manya byonna omwogerako kubanga politics waabalondemu ndowooza kati bw'omwogerako ebitasaana onaawulira abogera ku politics musooke mukole research don't just discuss things abruptly owo kitegeera politics mulekere ba general abamutegeera beerawo ng'okimanyi nti owagira struggle mukimpowoze bwoba osobola okwogera vayo ogere ebiri jeno ebitulumira awamu ng'enguudo embi obuli bw'enguzi ebyo biri jeno naye ojja kukwata oyogera etteeka efu ojja kuva eri owayiriza omuntu mu politics onoowulira olubavu kati ono mwana mulenzi kuvaayo n'ayogera ku bigambo byoyogera ku pulezidenti mu katambi ako birilayikire okuba nga byebyamukwasa oba okitegeera bamutulugunyiza bonna abali on loan currently oba okitegeera tetuganye tusupportinga struggle eno tusupportinga struggle egende maaso fenna
Naye soko tulolooze biki by'ogenda okwogera. Bonna be muwulira abali mu kuwulanyisa gavumenti tebavuula. Have you ever had Bobi Wine nga ayina kyayogera ekikyamu ku gavumenti? Tewali. Ayogera ebyo ebirijjo eno ebitagenda mukubya kibooko. Waluddeko bakazi be bashirimba zira bakwotinga amateeka bulungi nnyo because they take time and research. Politics si wakumala gagwambugwe. Oba okitegeera. Si wakumala gagwambugwe. Ne bangu baitu wagala struggle ekyeterere ne baganda bange struggle ejja kusanga ng'oli mu ntaana. Struggle tetwagala tugende okukiggusa nga tokyayinga amagulu gaakutuka. Bw'oba osobola okwewala ebiryo binakuleetera emiwunyo. Omanyi waliwo ebintu ebituwa eddembe ebituweebwa. You have a right to speak. Right of speech ogiyina ng'omuntu naye oyogedde ddi? Oyogedde ki? Era oyogedde otya? Awo abantu bakulu. Kale nze wasyo manwe.